Je baleko jona jyo tusiza kengalo onakola lero amanya Nyondo Rozet. Wabula mukwano nzija ne stories obwenja ulo wabula ngatufuna mu ekyo kuyiga. Nona kula lero nzene ka story akalalanga nako ketise obaka obwako naye nga bunyovu nyo. Sijja kumala budde kantandikirewo. Waliwo omuvubuka yali ku kyalo ekimu. Nayo omuvubuka oyo yalina efujjo naye nga asinga kulikola kuba na babuwala. Nga bakolako efujjo buli wabasisinkana nga bakolako efujjo era nga batyoboola. Wabula lwali lumu waliwo omuwala atakyebeera yagenda bulambalamba n'aloopa eri bazadde be omuwala n'aloopa eri bazadde b'omuwala. Abazadde b'omuwala basitukirawo ne bagenda eri chief eyali akulira ekyalo ekyo. Ne bamwanjulira ensonga era chief yagiwuliriza n'atumyako mwana mulenzi ewamu ne bazadde be. Mwana mulenzi ne bazadde be bajja ewa chief. Chief naga mvubuka namugamba ono si asoose oba guno si gwe gusoose okubanga bakuloopa empisa embi z'okola kubaana abawala n'olunaku olwaleero ogenda kuvunaanibwa oba ogenda kubonerezebwa okusinziira ku ebibadde okola. Leero sigenda kusonyiwa nga newankubadde nkusonyidde emirundi egiwerako. Namugamba ogenda kwata ekkubo ogende mu kyalo bw'ekiti yamusindika mu kyalo ekyali ekyewala era ekyeteredde ddala obulungi ennyo ku kyalo bali babeera. Namugamba nti eyo gy'ogenda okutandika okubeera era ngenda kuwa ennaku 30 nga onoonya ekyokuddibwamu ekyekibuuzo kino wammanga kyengenda okubanga nkubuuza nti oba oli awo oligenda okukomawo oliba ofunye empisa okubanga owa abaana b'obuwala ekitiibwa oba n'omuntu omulala yenna. Namugamba naye ekibuzo kino singa oba ogenze nkwadde ennaku 30 gwe mwezi obenga ofunye ekyokuddibwamu. Ne bwobanga tofunye kyakuddibwamu ennaku 30 ne gayitako otawananga kudda obeeranga ddala eyo. Era namugamba nti naye singa kakutanda n'okomawo n'ekyokuddibwamu ky'olowooza nti kyandiba ekituufu ne kibanga kifu nja kusalako omutwe nga webasala enkoko. Mwana mulezi yatya nnyo ne bazadde be baatya. Era namugamba okutandika n'ekiro ekyonnaku lwaliro tambula ogende. Olugendo lwali luwanvu muko kuba yalina okutambula nga wasulako ne mukubo. Batuke waka maama ne taata ne bamutegekera bye yali alina okutambula nabyo gamba nga blanketi ebyokulira mukubo. Era ne bamusiibula maama yasigala ali mu maziga era nga omutima gwa maama. Mwana mulenzi yatambula n'agenda naye nga n'ekifo gyali alaga yali tamanyiyo bulungi. Yatuuka mukubo eyo nagenda ng'abuliriza mpola mpaka we yatuuka ku kyalo ekyo gye baali bamusindise. Ku kyalo ekyo kwe yasinkana omuvubuka omu gwe yabuuza namugamba naye omanyiko ku kibuuzo omanyiko ku kiddibwamu ekikibuzo kino wammanga chifu kye yamuwadde ekibuzo kyali kigenda kitya kyali kigamba nti kintu ki ekikyasinze okubeera eky'omugaso mu bulamu bw'ensi nkiddamu nti kintu ki ekikyasinze okubeera eky'omugaso mu bulamu bw'ensi. Mwana mulenzi bwe yasisinkana n'amubuuza yamuddamu n'amugamba nti tuyinawo waneno omwami omukadde ali mu katundu bwekati era ngenda kulagirira obeere nga ogendayo. Omwami oyo ye amanyi buli kika kya kibuuzo kyonna era yasobola okuba ng'akola ki ng'akuyamba. Kakati ng'amulagirira bulungi nnyo mwana mulenzi naye atambula ng'atuuka ewantu awo baali bamulagiridde. We yatuukawo bamulamusa ne bamwaniriza era ne bamuwa ebyokulya n'akakkana n'amala n'abuuza omwami oyo n'amugamba nti munnange kindeese eno nzize kunoonya kyakuddibwamu era ekibuzo kyange kino wammanga. Ekibuzo kigamba nti kiki ekyasinze okubeera eky'omugaso mu bulamu bw'ensi. Omusajja yasiriikirira n'amaana amugamba mutabani wuliriza. Yanyumyawo kagero. N'amugamba waaliwo abavubuka baali babiri ku kyalo ky'ekimu naye nga balungi ebitenkanika. Naye era waaliwo omuwala ku kyalo ky'ekimu baali balinaaniganye naye ng'omwana alabika bulungi ng'omuwala mulungi ebitenkanika. Naye nga bano bonna abavubuka baali beegwanyiza omuwala nga beetaaga okumuwasa. Naye nga n'omuwala kennyininnyini yali bonna abavubuka nga talina kugwasobola kunda kugamba nti kanfumbira oba kanfumbira oli. Kati ensonga n'esigala wakati w'abazadde be balina okusalawo era ne bakisalawo nga bo nti omukulu kasooke okuwasa
omuvubuka ono mutowe ali wasolala kubake kali akalombolombo ngo omutota tawasanga omuguta nabakola chi tena bakuwasa nga badege kabya mikolo nga muwala bamkolako ah nga bafumbirwa nga mwana omulenzo mukulu nga wasa omuwala kati ono omuvubuka omuto yakisigalamu loko era yasigalanga anyize te yakyagala kubanga naye yali yetaaga omuwala kati omuvubuka nga bambi bamukola bamu transferring bamuteka mu kifo ekirala gye yali alina okukola ne yali yakawasa naye gye yali agenza okukola yali alina okumalayo omwezi mulamba zenaku amakumi asatu ng'agamba mukyala we munnange kyokka nga baali bakawasaganyina nga ne wiiki tennabakuwera ng'agamba mukyala we munnaaye bankoze kibankyusizaamuko mu mirimu naye ngenda kuwalako mu kitundu bwekiti naye nja kubanga nkomawo bwangu ddala nja kusisinkana onnindanga omukyala n'amugamba kale mwami nja kulinda tewali buzibu kakati munnange omwami ng'atambula ng'agenda omukyala wali alinze omwezi guyitako bawe gwe yamusuubiza bakuta omwezi ogwokubiri kati ng'ono omulamu ono omuvubuka muganda w'omusajja bawona omukyala ng'agenda agamba omuwala nti anti kati olaba wagana okufumbirwamu nze ne kati muganda wange kyemanyi mukulu wange gye yalaga waliyo ensolo enkambwe ziteekeddwa okuba nga zaakola ki nga zaamulya olaba otya singa okyusa ebirowoozo byo luddamu n'ofumbirwanza kuba suubira nti mulamu yakugamba ennaku mmeka ali luddawa omuwala yaddamu ebintu ebyali ebikakkali n'amugamba nti ne omusana enjuba ne weekyuka neeyaka emisana omwezi enjuba ne weekyuka neeyaka ekiro omwezi ne gwako emisana sisobola kukyusa birowoozo byange nja kumulinda n'agamba nti ennyanja buli kifo ekirimu ennyanja newe kikala newe kikala newaddawo olukalu ate wali olukalu newaddawo amazzi newe kiribeera bwe kityo sirikikola ndi linda omwami wange yamugamba nga ebintu ebikakkali bikakanya omulenzi okumulaga nti tasobola kukyusa birowoozo bye era alinze mpaka lwalidda mpaka omuvubuka wemaye nakola ki namwekongokako naye waite ebbanga lyali ttono omuwala aba ali awo agenda okulaba nga bawa akomyewo musanyu eri amaanyi ennyo n'omulenzi neyetondera bbaawe okusinza ku kyeyali akola mbe yali agaba mukazi we n'amusonyiwa awo story omwami n'agiwunzika bwe yagiwunzika omulenzi teyafunamu kyakuyiga teyafunamu kintu kyonna teyafunamu leso n'agamba nga sibitegedde awo n'avaawo n'agenda ewalala gye yagenda ewalala yasisinkana abavubuka baali babiri naye nga baali bavuba nga bavuba ne kitaabwe kitaabwe yali abaagala nnyo nga nabo bamwagala nnyo era nga buli kifo wona we balinga balaga baalinga nga bagenda bonna nga buli balaga bagenda bonna ne kituuka n'okuba nga bambi baamufiira mu ngalo muzadde waabwe oyo taata waabwe abalenzi baamufiira yabafiira mu ngalo era baakaaba nnyonyonyo n'okunyolwa newankubadde yali mukadde ekigenze wala ne buli waalaga nga balaganga naye butamuleka mabega omuvubuka ono nga ekyakiraba bwe yavaako ako akabinja ate n'agenda eyo ewalala n'abaka ekibinja kyeyungako ne bagenda ewalala nga kibinja kyali kyabavubi ne bagenda ewala obusukka mayanja bwe bagenda eyo omuvubuka aba atambulatambula n'alengera omuwala eyali alabika obulungi nga mugogofu mwana ng'alabika bulungi nnyonyonyonyonyo bwe yamulengera yagwamu era ne yeebuuzaako abo abali awo ne bagamba bannange omuwala ono ng'alabika bulungi nnyo abeera wa baddamu ne bamugamba nti ky'oba okola weerabire omuwala oyo bbanga tamulabangako mwerabire tuddamu nakumulowoozaako ne yeebuuza n'agamba dwaki aba ali awo enkeera era omuwala ng'akomyewo ku dduuka ng'alabika bulungi n'amugoberera mu kumugoberera n'atuuka ewaabwe n'asanga taata w'omuwala ng'atudde wabweru n'amugamba nti omusajja n'amwaniriza tusanyisa okulaba ssebo nti kale ssebo nti obadde oyagala ki nti munnange ndabye muwala wo alabika bulungi nnyanyirira naye mbadde neetaaga okukola ki okumuwasa ko omusajja n'amugamba nti okakasa nti nti omwagala nti mwagala nnyonyonyonyo zonna ku nasooka okumulaba nawulira nga mwagala n'omutima gwange gwonna kakibeere ki nze muzeeyi kasitompa muwalawo nja kumuwasa siina kisobola kunemesa kuwasa muwalawo n'amugamba kyogera okikakasa nti nga okijja kuntobeya mutima gwo nti ye omuwala omwagala nti ye omuwala nkola ki mwagala kakati munnange omwami ng'amugamba nti oke genda mu kifo wati mu kisenge ojja kumusangayo omugamba ebigambo bino byokoze ki byongambye nti omwagala
Kati omuvubuka ngakwate kulu agenda mukisenge kiba mugambye. Kati agulawo akonkona omwala bugayingira agulawo ko wati. Nga mulimu laiti naye nga mulimu omusajja yali yebase ku mukono omuwala omutwe naye nga bambi ali mukumuliisa. Naye nga ekisenge kyonna kyonna kiwunya kibayita ekivundu. Kati omuvubuka yakatuuka bwati. N'akwata ku nnyindo ng'ekivundu kiwunya mulumu. Kati omuwala n'amugamba byonna by'ogambye kitange mbiwulidde. Naye gw'olowooza lwaki sifumbirwanga mpaka na kati. N'agamba nze sigana muntu n'agala kumpasa. Naye omuntu yenna ayetaaga okumpasa antwala ne mwannyinaze. Kubanga taata ekisooka mukadde kuba mwannyina yali yalwala ebigenge ng'obugalo bwa kitundu, ennyindo za kitundu nga bwa kitundu, ebintu byalina nnyindo biki nga bya kitundu. N'amugamba nti nze omuntu yenna antwala oba yetaaga okuntwala antwalanga ne mwannyinaze kubanga sola kumulekera taata ekisooka mulwadde ali taata munafu mukadde antwalanga ne mwannyinaze nemberanga naye kuba sirina gwe mulekera sola kumuleka mabega. N'amugamba ssebo okkiriza okumpasa ntwale ne mwannyinaze. Omuvubuka yadduka ekikumi tyadda mu kigambo kyonna yafubutuka n'agendayo ku mazzi ku nnyanja gye baali n'anaaba engalo emirundi kakadde nga yeewala kuba ng'akwatibwa ki ng'akwatibwa ebigenge. Omuvubuka mu kulowoolereza nnyo yatuula n'alowoolereza n'ajjukira kasitooli omukadde ke yamunyumiza n'akizuulamu tikyali ki nti akakantu ako omwana muwala okulinda bbaawe yalina omukwano gwali mungi eri bbaawe era nga tasobola kumuvaamu. N'atunuulira bano abavubuka abaali nga ku nnyanja nga babeera ne taata waabwe yabafiira mu ngalo era nendaja ne gye baalajanamu nga taata waabwe afudde tenga yali mukadde yalaba omukwano ogwali ogw'amaanyi eri abavubuka abo eri kitaabwe. Bwe yatunula waneno n'alaba omuwala eyali afaanana obulungi ate nga yakula bulungi eyagaana okufumbirwa nga buli kika kya musajja kyajja ayina ssente ezenkanawa n'ezenkanawa omuwala nga yagaana okufumbirwa ng'awoza kimu nti ayina kugenda na mwannyinaze yagenda obigattagattamu ayina kye yazuula kuba nti mwana muwala ono okwewaayo eri brother we n'agaana okufumbirwa n'abeera ewaka mu kivundu ekyo mweyo embeera yonna kitegeeza nti yalina omukwano ogwali ogw'amaanyi nnyo nti yeesubya bingi nnyo mu bulungi bwe ng'omuwala bwe yali naye n'asalawo okubeerawo olwa brother we ng'alaba talina gw'ayinza kumulekera ne yeewaayo gwali mukwano n'okufaayo gwelayina eri mwannyina era ne yeesubya ebintu bingi nnyo byonna byonna n'abireka emabega afuba okulaba ng'akola ki ng'ayamba mwannyina ng'abeerawo ne mwannyina. Kale omuvubuka ono bwe yatula n'abitunulamuko byonna nga buli waalaba alaba mukwano ogujjudde nti omukwano ogwo gwe gwaviirako omuwala ono kubanga abeera ne brother we kuba yali amwagala gwali mukwano. Bwe yatula n'akifumiitirizaamu n'akirowoolerezaamu yagamba ekintu mukwano kintu kirungi nnyo era n'agamba ekintu mukwano kyekintu nti omuntu ng'obadde olina omukwano osobola okwagala omuntu mu mbeera yonna buli kimu kyangu wansi ng'oba olina omukwano tosobola kutuusako bulabe bwonna ku muntu yenna yenna ng'olina omukwano tosobola kwabulira muno sing'oba olina omukwano kw'omuwala alina omukwano caring eri brother we yalaba nga tana gwanza kumulekera nga newankubadde nti yandibadde yeetaaga ebintu ebirungi n'okuvako mu mbeera embi. Omuvubuka yakomekereza ng'alabye nti ddala kituufu asa gye yali anoonya ey'ekibuuzo ekyali kibuuzibwa nti kiki ekikyasinze okubeera eky'omugaso mu bulamu bw'ensi yakizuula ddala kituufu mukwano era nga ddala kituufu mukwano gwange gwonna ndaba. Omukwano kintu kirungi nnyo. Omukwano kyekintu ekikyasinze okuba nga kiri ku ttoopu n'okuba kusinza Katonda n'okuba kola kintu omuntu ndiobeera ng'olina omukwano toligenda kola munno kikyamu kubanga obeera olina omukwano. Omukwano gutuziyiza okukola ebintu ebikyamu ng'okugeza nti njagala maama wange. Omukwano gwennyini ne maama wange sisobola kumuwaayiriza wabula n'oba nga nakyakoze nja kumubikkira. Sisobola kubba kintu kye kyayagala kubanga mwagala saagala akole ki alomwe. Omukwano gwe tuba nagwo eri omuntu oba tayagala muntu akole ki alomwe. So buli muntu yenna buli woliyingizamu omukwano mu mutima gwo toligenda kukola muntu yenna kikyamu olw'ensonga nti ogwo omukwano ogwo gukwetera obunafu eri okola obubi oba eri okola obukyamu kubanga oba olina omukwano omuntu yenna bw'obeera oyagala obeera omwagala nga toyagala akole ki nga toyagala alomwe. Era omuvubuka ono kye yakola yasanyuka nnyo nga addayo ewaka
nga yolekere li chief amulengerere ya mugamba okomyewo nti kubanga wali olayo n'ennaku zaali bbiri zokka zokka naye omuvubuka yali akoze eki aweddemu amaanyi omuvubuka abatuuka bwatiseka mudi amulengerere li chief namugaa okomyewo nti nkomyewo namugaa chief ekyokuddibwamu ekyekibuzo kyekintu kyekyasinza okubeera ekyomugasombola mu bwensi namugaa dakituufu mukwano namugaa mukwano chief yasituka namuwa kufumito namugaa bawala bange baabo noonya omuyina gwe yagala okuwasa buli kimu kyange expenses mwana mulenzi ng'alonda mu kijuujulu ng'ayoyekera eri bazaddebe baatemana ne kye bamanyi mama agenda okulengera mwana mulenzi ajja agulubaaguluba naani ne muwala wa chief okumukuba oluboozi mama ng'azidika buzirisi okudda engulu nga bakola mikolo bwekityo bwekyabala ennyo webaedda ne ngasigala nkubiriza nti munnange weeyigiriza okuba n'omukwano omuda mutima gwo ojja kubeera muntu mulungi nnyo obalennyo badde Nyondo Rozet microsonga ku kamera bye ne babi. Za konyo amanya ndobozi ba Peter Hassan the Rocks okuva ku Mpombo African Restaurant abebi kibazo bategeza anti twina ekipya kitwaletide ku Mpombo African Restaurant nga kiitibwa Mpombo Breakfast Package. Mpombo Breakfast Package musinganibwa mu bika bimere ebyenjawulo omuli amatoke obumonde omuchere ogwa boiro oba ogwa pilao awamu na makroni erange ebyo byonna bitambulako ebika byenva ebyenjawulo omuli enyama, ebijanjalo, awamu nekawo. Eranga kubyo, tukuwelake chikopo cha chai. Yena goba wetaze, oba chai mkalu, oba chai wa mata. Ebebyo na mbifuna kubeya seko useko. Kwa hata dila mkumi zoka, oje ku Mpombo African Restaurant, obelengo umelwe chincha, tukutegeza ati Mpombo African Restaurant. Tusingani wa ku Montreal Knife Hotel, edeira. Jangu ku Montreal Knife Hotel, edeira. Obelengo umelwe chincha. Mpombo African Restaurant, chincha chafisita nika kusawa mwine chitundu, paka kusawa tawane chitundu, ezo kumacha. Tuwagala nyo, mukama Katonda abatukumire.